Wewe tubanizo olunaku olwaleero ku Dialogue mwebale okubanga mugoberera programming ya Soul TV yonna okuva Monday mpaka Lwamukaaga. Nze Julia Twine tugenda kubanga olunaku olwaleero tukyusaamu mu topics nga bulijjo ze tuze twogerako. Olunaku olwaleero tugenda kwogera ku nsonga za byanjigiriza, education around the country, amasomero gagenda kuggulawo. Ebyo byonna tugenda kubanga tubitunulira mu program olunaku olwaleero. Wiiki yeebaddemu amawulire mangi nnyo omuli ebya Kibalama era nga olunaku olwajja yabadde mu kooti n'ayogera amatankane agamba nti n'ebisinga by'adayogera tabitegeera bulungi. Yavuddeyo ate oluvannyuma lwa kooti n'ayita olukiiko lw'abannamawulire n'agamba nti ate ebimu ku byayogedde mu kooti ate ebirala n'abyogera n'agamba nti mu kooti yagambiriza yabadde oba babadde bamukuumira alina waakuumira waatategeera. Ate we yayise olukiiko lw'abannamawulire n'agamba nti nze sinnaba kubanga nkubwako. N'ebirala amawulire agaali mu wiiki naddala wiiki yatandikira omuliro gwakwata ekizimbe ekya oba administration block e Makerere University oba Ivory Tower. Omuliro ogwo nagwo gwatiisa bannayuganda bangi naddala university enkulu nnyo okukwatibwa omuliro. Ekyo nakyo ne kireetawo oluyoogaano mu bannayuganda. Kale n'ensonga nnyingi nnyo ezabadde mu wiiki era mwabaddemu n'ensonga ya Honorable Mwesigwa Rukutana ne Kabasharira. Rukutana yalangiriddwa nti ye yawangula akalulu k'Erushenyi wadde nga omukyala Naomi Kabasharira yavaayo n'awakanya avuddeyo n'awakanya ebyavudde mu kalulu ako. Ensonga ezo zonna zabaddewo mu wiiki naye ng'olunaku olwaleero tugenda tunuulira ensonga ya byanjigiriza. Ministry of Education yavaayo netegeeza nti abaana ba finalist bagenda kubanga oba baddayo ku ssomero ennaku z'omwezi nga 15 oba baddemu okubanga batandika okusoma era ne bategeeza nti tewagenda kubeerawo ddedya. Kale ensonga ezo tugenda zitunuulira olunaku olwaleero. Mu studios ndi ne Patrick Kaboyo, ono nno mwenna mumanyiza an education consultant oba yakulira ne bannannyini masomero mu Uganda era ebyensonga z'ebyobufuzi oba saabawandiisi omukulu ow'ekibiina oba ekitaba bannannyini masomero mu Uganda. Ensonga z'ebyenjigiriza zonna zitegeera okuva oba byonna we byetooloolera. Ndi ne Yusuf Kiranda, ono ye acting secretary Makerere University, agenda okuba nga atubuulira biki ebyaliwo kyekyatuuka ku kizimbe ekyakwata omuliro, university yeetegese etya okubanga eva mu kizibu ekyo n'ebirala. Njagala basaba babeeyanjulire tusobole okubanga ate tugenda mu maaso. Patrick, twagala kukwaniriza mu studio za Soul TV. Neyanziza nnyo omutesitesi wa program n'abatuwuliriza sanyusa nnyo okumpita. Mbalamusiza mwena ate mwekuume nga mwambala masiki nga covid gyali ate nga tulina okubeera serious. Wow. Yusuf nawe lamusaako kuba tulaba. Nayanziza nnyo omutesitesi nebaza nnyo Soul TV okutuyita bano okusobola okuteesa ku bintu ebikwata ku nzigiriza nebitukwatako kuffe ng'ab'e Makerere. Wow. Webale nnyo webalire ddala. Njagala tutandikire ku nsonga z'e Makerere. What exactly happened? What is the extent of the damage? Ebyo byonna ndowooza abalabi bandyagadde okumanya kiki exactly ekyabaawo. Webale nnyo omutesitesi. Twafuna ekikangabwa mu kiro ekyakeesa olwa Sunday luno oluwedde ekizimbe kyaffe kye tuyita main administration building bwe kyakwata omuliro. Omuliro ogwo gwazuulibwa poliisi ku ssaawa awo nga dakika na 5 ezakayita ku ssaawa 6 ogw'ekiro era ne bakubira fire brigade yatuukirawo mu bwangu teyalwawo naye obuzibu bwaliwo nti fire brigade ate bwe yatuuka ebyuma emmotoka ze yasooka okujja nazo tezaali na maanyi gasobola kusindika mazzi kutuuka mu kasolya ka kizimbe kubanga omuliro bwe bagulabira gwali gutuse mu kacola ka kizimbe. So emmotoka ez'amaanyi endala ebbiri bwe zagenda okutuukira ng'ate omuliro gusansaanye nnyo mu kizimbe mu saidi ya kyatandikira mu office ya communications and public relations. Kati bagenda okutuuka nga tegusansanye ne gudda mu office ya finance. Ate nti saidi y'ekizimbe ekyo omuliro kwe gwatandikira baali nga yonna yazimbibwa emyaliro nga gyakolebwa mu mbaawo.
bawozalingumu bakikola ddera kyali kituddemu abantu okumala emyaka mingi naye kitegeeza nti omuliro bwe gwakamu kyali kigwanguyira okukka okuva waggulu paka wansi ate ne gusansana roofu yonna yonna. So bw'otuuka ku bintu ebyayonoonebwa, of course ekisookerwako kyekizimbe kyaffe, kyekizimbe kiri omuntu kyayita historical building, kyekizimbe ekiraga ebyenjigiriza wano mu Uganda ne mu East Africa wonna. Kyali kibeeramu offices za main administration ya university nyingi, eya vice chancellor, eya deputy vice chancellor ow'ebyensimbi, university secretary yange, office ya BASA oba finance department, ne office ya human resource ekola ku nsonga z'abakozi. So property yonna twalina mu office ya BASA, eya human resource, neyange neyapyala omulimu gwatandikira yonna yayonooneka. Twasobola okutaasaako ebiwandiiko ebimu naye ate ebimu ebyalinga mu kiseera ekyo bikyali mu HR ne mu registry otereka ebiwandiiko omuliro gwabyonoona. Ekyomukisa nti ebiwandiiko ebisinga obungi byonna twali twatandika okubiteeka mu kye bayita digital nga tubisikaninga ne tubitereka mu computer. Ate computer ze twali tubitereseeko zo server tezibeera mu kizimbe ekyo kyennyini, so tegizajja muliro. So twabadde n'olukiiko mu wiiki enegwako ne tukanya ne tugenda kukozesa ezo soft copies tuddemu okuzimba, omuzungu kyayita reconstruction, hard copies ze twalina. Ebiwandiiko ebimu nga ebyebyenfuna ebya finance, omuliro gwagenda okukwata mu kiseera ekyo nga omubalirizi w'ebitabo bya gavumenti gw'oyita Auditor General ali Makerere okubalira ensansanya yaffe eya financial ya ewedde. So ebiwandiiko byonna byali biweereddwa office ya Auditor General, ate yo yalinga erikolera ku mwaliiro ogwa wansi ogw'ekizimbe, omwaliiro ogwo omuliro tegwagutuukako. So ebiwandiiko ebyo ne bisobola okubeera saved. Kati management efokasinze ku bintu bisatu kati. Ekisooka twagala okutegeera kiki ekyaleeta omuliro guno okubalukawo mu kizimbe. Era essuubi lyaffe n'enkolagana tugiteese mu poliisi eri mu kunoonyereza, yalese ebitongole ebyenjawulo. Waliwo kye bayita Directorate of Forensic Services yagirawo, waliwo kye bayita Directorate of Criminal Investigations, naye tumanyi waliwo n'ebitongole bya gavumenti ebirala. Minister of Works twagiyise yazze, poliisi yatugamba egenda kuyita n'ewumeme ejja ebeerewo bwewabaawo nga balina kye basubira ku masanyalaze basobola okubeera nti banoonyereza. Ffe ng'abakozi b'e Makerere twagala nnyo okumanya ki ekyavuddeko omuliro guno ng'Abannayuganda abalala bonna n'abantu mu nsi yonna yonna. Ensonga ey'okubiri tulina okwanguwako okwongeramu amaanyi mu ngeri etumanagingamu ebizibu bino singa biba bizzemu okugwawo. Actually before that ogambye nti omuliro guno poliisi yeyagulaba. Ivory Tower badde teyina like askaris abakuumi ababeerawo awo okuuma ekizimbe, so that ekintu kibi kiba kituusewo immediately baba basobola okiraba. Main building ebadde ekuumibwa ebitongole bya mirundi ebiri. Waliwo abakuumi ab'e Makerere Security Services abajjako campus mulaba abasirikale baffe abambala uniform ya green ne Uganda Police. Era omuliro gwakwatira Chief Security Officer tugamba nti bwe yatuuka abasirikale abakuuma baaliwo naye baali munda mu kizimbe, naye kirabika baali tebamanyi nti omuliro gukutte ku kasolya k'ekizimbe kuba Chief Security Officer ate yeyaggulawo n'abayitayo. Era abasirikale bano abaali ku kizimbe mu kiseera ekyo okuva omuliro gwakwata bali mu mikono gya poliisi. Poliisi yabakwata ogezaako okuyamba okunoonyereza. Weewaawo basobola okubanga bawa eyewitness account oba baaliwo essaawa ezo kubanga ekizimbe kyonna okwata omuliro ate poliisi n'ekirabira ku kamera ate ng'abantu abaliwo abakuumi tebannakiraba. Tekiri nti bakirabira ku kamera. Ekizimbe tulina routine police patrol e Makerere. Poliisi erina patrol zekola e Makerere. Saabasirikale ba poliisi tulina ne police post e Makerere. Saabasirikale ba poliisi bwe bali ku patrol ne balaba omukka nga guva ku main building.
bwe omuka ogwo ne bakubira OC station we Makerere simu kumubulira nti tulaba omuka guva mu kizimbe olunaku olwo OC station bali mu deploying na tete mu camera station. So nazuminga kamera nalaba kitufu nga naye alaba omuka guva ku kizimbe nakubira chief security officer we Makerere naye wa police asula ku university n'atuukirawo yayita vice chancellor yayita deputy vice chancellor yayita ne fire brigade naye atugamba nti bwe yatuuka bwe yadda ku kizimbe yalaba nti abasirikale tebaali wabweru so kwe kuggulawo n'abasanga munda. So bo baali tebamanyi nti omuliro ukoze eki gukutte ekizimbe. So awo police erina beyagala okutegeera nti abakuumi b'ekizimbe ate bava butya obutategeera nti kikutte omuliro. Yensonga lwaki yabakwata. Weewaawo kangendeke wa Patrick University esinga obukulu mu Uganda okulaba nti ekwata omuliro n'olaba okusaanyizibwawo kw'ekizimbe ekiramba ate nga eggwanga lyetegekera naddala okuzza abaana mu masomero ba finalist. Makerere University enesobola okutuukiriza ekigendererwa kya gavumenti nti abaana baddeyo oba kinaataataaganya ku nteekateeka y'ebyenjigiriza mu university eno? Webale nnyo Jole n'abatuuliriza ate n'okuba nti okyaziza omu ku bakulu mu university kubanga university secretary aba muntu wa senior management oba top management kati waba atunyonyola tumanya nti waliwo suubi weewaawo toyisa omuntu ate ng'omubuuza ekibuuzo agamba nina okusooka neewuze ku mukulu omulala njogere naye kyayogera kyekyo ku main building bwe baalaba omuka ogwo ne bakubira OC station we Makerere simu kumubulira nti tulaba omuka guva mu kizimbe olunaku olwo OC station baali mu deploying na tete mu camera station. So nazuminga kamera nalaba kitufu nga naye alaba omuka guva ku kizimbe nakubira chief security officer we Makerere naye wa police asula ku university n'atuukirawo yayita vice chancellor yayita deputy vice chancellor yayita ne fire brigade naye atugamba nti bwe yatuuka bwe yadda ku kizimbe yalaba nti abasirikale tebaali wabweru so kwe kuggulawo n'abasanga munda. So bo baali tebamanyi nti omuliro ukoze eki gukutte ekizimbe. So awo police erina beyagala okutegeera nti abakuumi b'ekizimbe ate bava butya obutategeera nti kikutte omuliro. Yensonga lwaki yabakwata. Weewaawo kangendeke wa Patrick University esinga obukulu mu Uganda okulaba nti ekwata omuliro n'olaba okusaanyizibwawo kw'ekizimbe ekiramba ate nga eggwanga lyetegekera naddala okuzza abaana mu masomero ba finalist. Makerere University enesobola okutuukiriza ekigendererwa kya gavumenti nti abaana baddeyo oba kinaataataaganya ku nteekateeka y'ebyenjigiriza mu university eno? Webale nnyo Jole n'abatuuliriza ate n'okuba nti okyaziza omu ku bakulu mu university kubanga university secretary aba muntu wa senior management oba top management kati waba atunyonyola tumanya nti waliwo suubi weewaawo toyisa omuntu ate ng'omubuuza ekibuuzo agamba nina okusooka neewuze ku mukulu omulala njogere naye kyayogera kyekyo kiri final. Naye ffe nga abali mu byenjigiriza okusooka kituluma nnyo nti university Ivory Tower efuna obuzibu nga buno mu covid naye ate ekirungi nti covid eno erina okutuleetera bintu bingi nnyo ebyokuyiga kati nga university Makerere saawa zino nze nandibadde ndowooza nti kati nga Yusufu bwali wano balina okulaba nti college eya Sedat etaddeko fire department mu university kubanga ebizimbe bye balina bingi nnyo ate bakyazimba bisituka. Weewaawo tulina okulaba nti ne kamera zaffe simanyi oba ekizimbe ekyo kibaddeko kamera ezisobola CCTV kamera nga zikola 24/7 and fire extinguishers. Yes, n'ekirala ekizimbe bwe kityo kituula ku ttaka nga ddeneko kitegeeza nti
abakuumi baffe betulina okuteeka ku kizimbe we balina kuba bawerako so omuwo basi babiri nze nandibadde ndowooza nti bano be basango munda mu kizimbe wakire wandibaddewo abalala abali wabweru kubanga kizimbe kyamaanyi nnyo kirimu ofiisi ez'omugaso nnyo ate tekijja kusumbuwa abaana okudda mu university ba fenalis kubanga omwosimu abaana gye basomera abaana basomera mu bizimbe ebirala kujjako nti records n'emirimu administration naate Yusuf kyolina okumanya nti omulabe akujjira nga teweetegese kati ffe tuyinza kuba nti tuli ku kino ekizimbe ate nowesanga nti enkya oba enkeera ate waliwo ekirala ekiyidde mu ngeri bwetyo n'olwekyo kati university erina kuba ne contingency plan okulaba nti kino ekintu tekiddamu ate nga ba estate manager abaliwo balina kubanga babayo report weewaawo tukimanyi bulungi nnyo nti buli kibiina oba ekitongole ekikulu ennyo ate ng'ekyomugaso kibeeramu n'abalabe kwegamba mubaamu entalo mu buli kitundu mu buli organization kati weewaawo Yusuf ne bakulu bane balina okulaba nti bwe baba batudde tebatunulira bino bintu ku muliro kungulu naye balina okubuuza kino ekintu mu Makerere kyali kibaddewo oba gwe muliro ogusoose we gunaaba gwe muliro ogusoose lwaki tebayokeza ekizimbe ekirala naye nga kino ekizimbe kyekyayidde ate ekizimbe kino okujja omuliro bwe gutyo n'olabira ddala nti kitutte ebbanga ate n'ekizimbe ekirala nakyo ne kijja kwegamba waliwo ebibuuzo bingi nnyo bye tulina okwebuuza ffe abatunuulira ate n'ekirala nti kigenda kukosa nnyo ebyembalirira y'eggwanga kubanga engeri gyeri university y'eggwanga esooka of course bagenda kusaba budget kati sente ezo ze banaasaba kyemanyi nti tebagenda kizimba mu mwaka gumu bagenda kizimba mu phases ate kyemanyi nti sente Makerere zekunganya si ze zigenda kizimba sente zigenda kuva ku muli wa musolo n'olwekyo sente ezo tulina okulaba nti bwe ziba zizze oba waliwo n'abayambi abanaayongerako naye ate ensonga enkulu ennyo nti sente ate ezandibadde oba zikola ekintu ekirala ate zijja genda mu muliro weewaawo ripooti wenaaba evuddeyo ne babasanga nti abakyokya we bali bakangavulwe ng'amateeka bwe galagira. Yusuf, Patrick is talking about plan B. Omuliro guno mu Makerere naddala nga kati gwayokeza ekizimbe ekisinga obukulu mu university nga kyankizo nnyo kiri historical mweteekateese mutya nga university okulaba nti ekintu bwe kiti tekiddamu kubaawo? Of course ensonga esooka n'okusolovinga ekizibu kyonna iza okutegeera kyaviiridde ku ki kuba olina okuadressinga cause okuziyiza ekizibu okuddamu ensonga lwaki twagala nnyo okutegeera ki ekyaleese omuliro guno. Ekyokubiri university esukidde mu council yatuula olwa bbalaza n'etakawo akakiiko kebayita special council committee on the main building era nga kakulirwa chairperson wa council mwenyini Mrs. Rona Magara. Yesterday committee eyo era council ya appointing a special technical committee nge ejjuddemu ba engineers abava mu college yaffe ya engineering nga committee eyo ekulemberwa Professor Henry Naitwe principal wa college ya engineering ngera baba wadde terms okusooka is okustudying ekizimbe ekyo embeera gye kibaddemu embeera gye kyasigaddemu okuwabula university biki bye tulina okuteeka mu nkola okulaba nti ekizibu ekyo tekiddamu kubeerawo. Ekizimbe ekyo kyaliko measures ze twakiteesewo okuziyiza obuzibu nga buno. For example mwalimu fire extinguishers naye twalimu zino fire extinguishers omukono
kati eyo fire extinguisher tesobola kukuba omukko ogwo mu roof singa omuliro guba gutandikidde mu roof so zaite tezisobola kuyamba ate engeri gyekizimbe kikadde kibadde kiweza emyaka 79 bakimaliriza mu 1941 tekyalimu buno obusprinkling amazzi nga bye tulina mu bizimbe ebipya nga bwolaba Central Teaching Facility so bino ebintu byonna ekitongole kyaffe kya SEDAT college ya SEDAT byeri kutunulamu erabe nti while our focus is also on restoration tulina okuzaawo ekizimbe ekyo nga bwe kibadde because it is even a UNESCO heritage site tulina okukola tulabe nti ekizimbe ekyo kiddawo nga bwe kibadde abantu batandise otuddukirira olweggulo Mastercard Foundation yatuwadde akawumbi ka $, obwo bulinga akakadde ka $, sorry, which is about 3.7 billion n'abantu abalala balaze nti bagenda tusonderako. So ebintu ebirala ebyaliwo twalina ne CCTV camera around the building era footage eyo police kati yegirina naye egezaako okuyamba mu kunoonyereza naye okweyongera ku ebyo ekitongole kino eno committee Mrs. Magara gye yateeseewo yagiwadde obuvunaanyizibwa okusobola okubeera nti enoonyereza esobola okuwabula nti tuziyiza tutya how do we strengthen disaster risk management in the university because this can happen to anyone anytime and we don't say that because it has happened now we are immune kirabika kisobola okuddamu ekiseera kyonna. Wow, Makerere ina budget egenda kubanga twalaba Minister of Education omukyala Janet Katamu 7 yaja nagamba nti university egenda kuzimbibwa budget eno tegenda kutaataganya programs za university zonna ezibadde oba ezimu ne ziyimirira because waliwo kino ekiri urgent. Akakiiko kano kanso yateeseewo manyi budget ya university esalibwawo kanso nejiwereza mu parliament ye twalocatinga sente tusikozesa zisalibwawo parliament eyenkomeredde so kada akakiiko kanso yateeseewo kali kwekenneenya ekisooka twagala kutegeera sente mmeka ezeetaagibwa okuzaawo ekizimbe kino value y'ekizimbe eyo yennyini tugimanyi mu November omwaka oguwedde nga 29 chief government valuer yali amaze okwasesinga ekizimbe ekyo n'akivaluinga ku obuwumbi 15 so ekizimbe ekyo kiri ku obuwumbi 15 naye ate kati bwe tuba tukizaawo tetusobola kuzaawo kizimbe ku technology oli mwennyini tulina okuteeka mu nkola challenges eziriwo kati omuliro ebirwanyisa omuliro accessibility facilities and all that so maybe okizaawo kiyinza okusingako sente value gye kyaliko kusaawa eyo naye council committee eno bwe naamala okutegeera sente zeetaagisa okuzimba ekizimbe ekyo malebe twengaginge stakeholders government of course yenanyini university tulina n'emikwano mingi nga bagambe wano nti Mastercard yoreddeyo yatuwadde obuwumbi 3 n'emitwalo 7 oredde era tusuubira n'abantu abalala naffe bennyini ba staff tugenda contributing sente tulabe nti tusobola okuzaawo ekizimbe kino so programs za university endala nawe njogera kati tetugamba ntugenda kuzijjako sente tuteeke ku kizimbe tulina okunoonya sente ezitwala mu maaso ekizimbe era wadde tuli mu kukungubagira ekizimbe kyaffe ekyo ate ku side endala tulikola nnyo okulaba nti abayizi baffe aba finalist nga government bwe yalagira bakomawo batandike okusoma bamaliriza omwaka gwabwe. Mwagezezaako okunoonyereza ku bizimbe ebirala ebiri mu university yo naddala ebizimbe ebikadde ebibadde ebiri mu myaka gya Ivory Tower okulaba extent oba condition gye birimu okubaako n'okutegeera in case of anything like this kibaddewo can you muba musobola okustopinga oba muba musobola okucontrollinga damage? Ebizimbe ebisinga Makere naye main building nayo twabyasesinga emabega ngera tumanyi ku bintu ebimu ebyetaagisa okukyusaamu naye bitwala esente nyingi era mu mwaka nga gumu emabega waliwo project gye twali tutandiseeko nga yeetaaga
emilioni za dola $40 nga tusuubira zifuna kuva mu Korea zituyambe okukyusa system ya university, system ya mazzi, system ya masanyalaze n'ebizimbe ebikadde ebyo bimprovinga. So assessment eyo tugirina, naye kati guno muliro gwatukubira tegwayongeddemu kye tuyita agency nti mu kakiiko ka komiti ke bateeseewo akateekeddwawo aka council era mulimu abakungu be bateese kunoonyereza kufikire kiki tusobola okukolawo immediately okumakinga sure nti singa ekizibu kitugwirako. Mr. Kaba yakyogeddeko nti oba kyali kino kirala nikijja security ku university yayongeddwako, naye ate waliwo abalala bali mu kutunulira mu bizimbe biriwo okulaba nti tukubibwa muswiba mulala nga ate tukyali naddala halls of residence waliwo ezimu ng'olabira ddala ziri mu condition gye zirimu si nnungi, abaana basulamu bikaddiye, special attention mugitaddewa. Era halls of residence tubadde tuzikolako zirina obwetaavu bungi. Obwetaavu obusooka I think obuli identified n'abayizi baffe bennyini y'ensonga ya sanitation, kabuyonjo obuyonjo obwo. Era tubadde nga buli mwaka myaka 2 emabega tukolako mu toilet okuva ku hall emu ne tudda ku ndala. Era n'omwaka guno ne wenjogerera kati waliwo abali ku university abalikola mu halls ezimu nga tugezaako okulongoosa obuyonjo obwo. Naye era waliwo ebintu bye tulina okugendako kati, masanyalaze mu bizimbe, zino waya zateekebwa mudda ebiseera bye bazimbiramu ebizimbe so ziba zikaddiye, tulina okuzigendako tusobole okuba nti tuzitereeza. Ebizimbe ebimu n'obusolya roof zikaddiye. Wenjogerera kati tulina ba engineer bali ku library bagezaako okujjako library enkadde okujjako akasolya akaliko the roofing, the tiles and replace them n'empya. So ebisinga ebyetaagibwa okukola ku university eno okutereeza ebizimbe bino tubimanyi. Our engineers okuva mu estates babiripotingako dda, naye byetaaga sente, ate sente nyingi, ate sente zetayina. Well, what is the time frame? For example, nti musobola okumalirizamu omulimu guno first because nti waliwo agents nti administration block teriwo, offices muzishiftinze muzitadde in different other buildings ate nga namwe mbadde mukolerwamu emirimu gyamu. Time frame mukiwanga budde bwenkana kyokulaba nti omulimu guno gujja kuba gwedde? So your main building yennyini ekigendererwa kyaffe ekiruubirirwa kyaffe kyakugizaawo nga weebadde ng'omwaka 2022 tegunatuuka kuba omwaka ogwo mukulu gye tuli gwe mwaka Makerere gye genda okuweerezaamu emyaka 10 okuva bwe yatandikibwawo mu 1922. So twagala okucelebratinga emyaka 10 ng'ekizimbe kyaffe ekyo we kiri. So that is the target on that building. Ebintu ebimu bye twetaaga okukola, system y'amazzi, system y'amasanyalaze, ebizimbe ebikadde byonna bitereeza, ebyo bidependinga kubeerawo kwa nsimbi. Companies nyingi wano e Uganda eza engineering ezisobola okukola okucontracting okukola ku bizimbe ebirala byonna bye tulina ku university awo, naye ensimbi ze tuba tufunye ze zinaasobola okuditamininga bwangu ki bwe tusobola okukozesa okutereeza ebizimbe bino byonna. Wow, kangende ewa Patrick. Amasomero gagenda kuddamu for finalists on 15th. Ebimu ku ministry byatadde ku mwanjo babe yasimbyeko essira kwe kulaba nti amasomero, institutions of learning zonna, universities, tertiary institutions, primary schools, secondary bagendera oba bateekawo standard operating procedures nga tubadde tukikola nga tuli waka at places of work. Ekintu kino kinaasoboka, what is the practicability okulaba nti kijja kuba amasomero, for example amasomero agasinga ojasanga abaana basoma in class balimu abaana 10, infrastructure mutono, kinaakolebwa kiti amasomero. Engeri gy'oli member of the task force ndowooza ensonga eno oyinza okuba nga ogirinako amagezi agasukka g'abalala. Webale nnyo Jolly n'abatuuliza. Njagala okusooka okweyanza president nti omulanga abantu gwe bamusaba
yakkiriza n'aggulawo amasomero. Nsobola okuggyako masiki Tebawulira bulungi. No, it's kwegamba abantu be basaba nti baggulewo amasomero. President n'aggulawo. Kati bwe yaggulawo ate waliwo ate abagamba tetujja kusobola. Ate ebintu bino byonna twabyogerako nga tuli mu minisitule y'ebyenjigiriza nga batuyise okulaba nti essomero bwe liba liguddwawo omwana alina okwambala masiki. Nti essomero bwe liba liguddwawo si buli mwana ajja kujja mu ssomero naye nga candidate yekka alina okusobola kujja ku ssomero kubanga bagulawo mu phases. Ekyo ne tukikiriza nti kiri okay. Weewaawo ennaku zino ate tuwulira n'okulaba waliwo amaloboozi agajja nti ate tujja kusobola ate ensonga eri bwetu ne bwetu. Ekisooka kirina okuba nti buli mwana ava ewaabwe ewaka. Omwana ono abadde ewaka naye abantu bangi nnyo batubuulidde nti abaana b'obuwala bafunye embuto bangi nnyo. N'olwekyo abaana bano obabeeza nti babakuumye obulungi nnyo balina kudda mu masomero. Naye kyobuuziza nti how practical is it? Essomero libadde kati terikola nti ensimbi zeesiba kubanga abaana tebajja amasomero ga private. Naye ate abaana bwe baba bakomyewo katugambe nti essomero olina bakandidate 40 oba 5. Ate fees gye basasula si nnyingi nnyo nti onosobola kugula byolina okwetuusaako okuraninga essomero. Kiki kyolina okukola? Ekisooka olina okulaba nti bw'oba olinayo ka saving konna kewakola olina okukakozesa. Naye bwe kanaaba nti tekaliiwo ebizimbe bino bwe bibaddewo nga covid weeri nkimanyi bulungi nnyo nti amasomero agasinga tegabikozeseza okuleeta income oba okuleeta akasente mu ssomero. Weewaawo okunyigirizibwa kujja kubeerawo n'ate tetujja kukozesa okunyigirizibwa okugamba nti tetujja kusobola okuraninga amasomero kubanga bw'oba semaka nga gwe semaka ewaka wadde embeera ekunyigiriza tojja kubuulira abaana bo nti omanyi leero tetugenda kulya n'enkya tewali sapa kubanga nze nga semaka ebintu binyize. Olina okufuba amasajja n'olwana amasajja n'oyiya n'olaba nti abaana ewaka bafuna ekyokulya ebirala Katonda nakukwatirako. N'olwekyo buli director mpuliriza tukimanyi bulungi nnyo nti okusaba kwaffe kwatuuka ku government nti bayinza okwongezaako ku ebyo bye bagala okukozesa. N'ate nsuubira nti buli ssomero lirina entandikwa werinatandikira okulaba nti abaana bano basobodde okujja ku ssomero. Nze wetu wendowooza. Wow. Yusuf, is Makerere University yetegese okwaniriza aba finalists abanajja oba attention kati ya shiftinze nedda ku tragedy ey'omuliro ogwabaddewo naye ng'ate abayizi bagenda kubanga nga bajja standard operating procedures ebintu kati ebirina okukolebwa okulaba nga abayizi batandika okusoma. Is the university ready? Yeah, tuli betefutefu nnyo okwanyiriza abayizi baffe abali mu myaka mwaka ogumaliriza emisomo gyabwe. Ekizimbe ekyayononeddwa mu muliro kibadde kitulamu central administration naye ate simwe tusomezesa abayizi. Ensonga zonna ezikola ku bayizi directly ziri mu senate building eringa our academic building. So rekodi z'abayizi emuzi system administration center byonna tebiri mu main building. So system y'okusomesa n'okuyiga kw'abayizi omuliro tegwagikutteko. Ensonga ey'okubiri eri nti university yaffe nga tuyita mu college of health sciences yebadde ku mwanjo
ogw'oku developinga zino standard operating procedures zonna zowulira mu government. Abasomesa baffe ab'e Makerere be bali ku bukiiko obw'enjawulo, so bwe kituuka ku standard operating procedures tuzitegeera bulungi nnyo. So waliwo ebintu bye tuteese mu nkola already. Ffe university yasooka okutandika okutestinga covid nga tutestinga staff. President bwe yagamba nti abayizi abasoma ebyobusawo bakomewo ne tutandika otestinga medical school already. So tulina testing. Twakoze plan ey'okubeera nti buli muyizi bw'anajja tugenda muwa masiki. Buli kizimba abayizi mwe basomera tugenda kiteekako hand washing facilities, tugenda kiteekako temperature guns. Ate twa making sure nti abayizi bano bwe bajja tugenda kufunangayo ebibiina ebisinga obunene nti mwe basobola okukola social distancing nti mwe batuula. Ate newankubadde nti abayizi bajja kubeera ku campus, National Curriculum Development Center bwe yajja juzi yatukkiriza okutandika kye bayita open and distance learning, okusoma nga abayizi tebali contact n'omusomesa waabwe, kye bayita online learning. So abayizi ne banabeera ku university tugenda gezaako okemphasizing online learning nti babeera mu butundutundu ne bayita ku computer ne basoma. Tulina internet wonna ku campus, mu hall z'abayizi, mu bizimbe basomeramu. Ate twayogedde n'ebitongole ebyempuliziganya MTN, Airtel ne bakola kye bayita zero rating Makerere University pages nti bona agenda ku mukutu gwe tuyita Muwele Makerere University e-learning platform. Tosasulwa bwologinga in eba yabwerere, so ajja kusobola abasomesa bagenda kuteekamu eggulo kitegeeza yesterday. Eggulo nasayininze kye bayita procurement form nga tumaze okuteesa ne VC. Twali twakyogerako ne management ng'omuliro tegunaba kukwata. Tugenda kuteekawo kye bayita laptop bank nti abasomesa bonna, omusomesa talina laptop asobola ogenda mu banka eyo naye yazika laptop, tugenda kuteekamu nga computer 13 ng'omusomesa asobola okugyeyazzikwa n'agikozesa okusomesa abayizi. Ate ku side y'abayizi tuli kwogeraganya ne banka zigenda kuteekawo kye bayita laptop credit facility. Tugenda funa manufacturer supplying laptop ku sentence nienyo nga abayizi basobola okugijjayo banka n'egisasula mulundi gumu, omuyizi n'asasula banka mpola mpola. Ekigendererwa kyaffe nti embeera eno eriwo telemeseza muyizi yenna kugenda mu maaso. Waliwo ebintu ebimu engeri abayizi baffe basoma mu ngeri yanjawulo. Waliwo byetuyita internship byetukusindika mu kitongole nga ku Salt TV n'ojja wano bali wa mawulire, research term, field attachment, nti byonna Senate yabikyusiza n'ebiwa ekiseera kiwanvu bitera kubeera nga bya myezi 2 naye kati bagambye osobola bikola myezi 6. Bajja ne bateesa n'ekitongole w'okolera tulabe osobola okukola kye bayita social distancing bulungi ne SOPs zowe ziri tusobola okubeera nti abayizi baffe tebaluzinga mwaka. So university yo netefutefu nnyo okurisivinga abayizi baffe ab'omu mwaka ogusembayo okusinziiranga ku government we ya communicatinga okuddamu okusomesa. Naddala nga omuli university ebadde eri mu testinga covid, abayizi n'abasomesa mugenda batestinga covid? So abasomesa tuli batestinga kubanga tulina facility y'okutestinga staff. So tukyateesa ku testinga kw'abayizi nga tukyakiplaningamu mu ngeri y'ensimbi n'ebyetaagisa okikolako, era tusuubira weekend wenagenda okugwerako tujja kuba tumanyi bulungi ki ekyetaagisa ekyo kitunaba okukola. Ate nga twogeraganya nnyo ne Ministry ya Health okutuwa amagezi kuba ebimu bitwala sente eziwerako. Ffe tulirake tulina lab eyaffe etestinga covid. Laboratory ya Makerere University y'emu ku laboratory ng'ogyeko Uganda Virus Research Institute Entebbe. Ffe abamu kubasooka okufuna license ey'okutestinga covid. Nti so tekitukostinga nnyo ng'abalala kubanga betukozesa basomesa baffe bakozi baffe, so sente za labor tugula bwa ebyo reagents and kits ze bakozesa, then abasomesa baffe ne batuyamba okutestinga.
Okay. Thank you so much. Patrick, mubimu ku byayogerwako ebigenda okukolebwa okulaba nti abayizi baddayo ku masomero kuli okutestinga abasomesa nti abasomesa mu masomero esente zino weziri okutestinga abasomesa in all schools oba kinabeeranga nga wetwalinda mask up to now abamu tebannazifuna. Webale nnyo Jolly. Kakati tulina okutegeera ng'eggwanga nti waliwo ebintu ebirina okuteesebwako n'ebirala ebitalina kuteesebwako. Kati abaana babadde waka okumala amezi 7. Okay. Kyandibadde kirungi nnyo nti kubanga tetumanyi abasomesa bano babadde babeera luddawa ne babeera tested. Nate ekizibu ky'ensimbi kyemanyi nti abasomesa si bangi nnyo. Okay. Basobola okubeera tested. Nate okutestinga nze ate nandibadde ndaba nti tetukiteekako nnyo nsimbi kubanga ojja kutestinga omuntu wiki eno wiki enaddako addemu akole nga bw'ayagala ate ojja kuddamu oyagala omutestinga olulala. Naye nze kyenjagala gavumenti ekole kwe kuteeka ensimbi mu kintu kye tuyita communication. Okay. Omuntu asobole okutegeera nti bw'oba oyambadde mask buli wamu w'oli onaabe mu ngalo ne sabuni weekuumye okoze social distance ojja kusobola kuba musomesa waffe omulungi mu masomero okusinga bwe tunafuna ensimbi ennyingi ne tuba testinga nga ennaku 13 nga tebanawa kuddayo ate bwe banaddayo ate ojja kwesanga nti omwezi ogw'e11 ate twagala kuddamu batestinga n'olulala ate n'ekirala nti mulimu abantu abafudde covid ebyobufuzi oli n'agamba nti covid teriyo nate balina okumanya nti covid gyeri kanku ekyokulabirako jo twabadde n'olukungaana mu State House Entebbe naye nga buli muntu abadde mu lukungaana bamutestinze covid nate nga abantu si buli omuntu ayabaddeyo si buli omuntu bwe twalina okubeera ku list nti yabaddeyo singa basanze nga olimu akantu ak'olu covid agamba sokoddeyo mulago bakuwe results zo naye ekyo kikulaga nti singa tutestinga abantu ne bakitegeera nti covid wali ne batamuyita lubyamira oba ne batalowooza nti byakusaaga abantu basobola okubeerawo nga beekuuma abasomesa nkiwagira babeere tested nate okubeera tested tekimala balina kubeera tested ate ne bakozesa mask ne beekuuma ne bawuliriza okusobola okuyamba abaana mu masomero obutabeera na covid. Wow. Yusuf, Makerere University inateekateeka ki eri abaana abadde bagenda okugraduatinga guno omwaka guno oguyise? No, graduation y'omwaka guno nga ba finalists nga baamala they were waiting graduation. No, graduation yo abaana abaali bamaze bonna twaba graduating mu January. Yes. So graduation eddako ebeerawo mu January, tutera graduating abaana mu January omwaka ogujja. So y'omwaka guno yo yaggwa. So abayizi betusuubira graduating be bano ba finalist. So tetulinayo bayizi betwagamba nti bano baamala ate tunaba graduating. Graduation eddako erina kuba ya January. So kusinziira ku program mwana agenda twagenda closing March nga semester eyokubiri ebulako omwezi gumu. Sabayizi kati bakomawo era tugenda kumala nabo omwezi gumu bakola ebibuuzo semester eyokubiri eyaba abayizi abana abakumyewo abali mu mwaka ogusembayo eberenge weddeko. So Senate kya discussing time kye yetagibwa okuva abayizi bwe banaamala ebibuuzo okutuuka
ku marking processing marks oziyisa mu committees zonna kuba results zirina okuba approved ku department nezigenda ku school nezigenda ku college nezigenda mu senate for quality control. So your system wenagwa abayizi bajja graduating, so eyinza obutabaawo mu January nga bwebeera buli mwaka naye ne bwetuba kwongerayo akaseera kajja kuba katini nnyo. So tusuubira nti abayizi abanaamala emisomo gyabwe tugenda batikira nga tukozesa engeri eziriwo kati zosobola okolamu emikolo. Okay. Kubanga ne ministry yalangiridde nti tegenda kubeerawo dedia. Mugenda kubeerawo ne okusoma okutali like kuwumulamu okulaba nti you achieve nti mu achieving ebirubirirwa, for example academic yanga bwetambula bulijjo n'okulaba nti kati tewali dedia naye mulina okusomesa abaana ne mu achieving ebyo bye mubadde mu achieving nga bulijjo. Yeah, adjustment says zetagibwa mu kyetuyita academic year calendar. Zonna Senate kati erizitesaako. Bwe twagalawo mu March nga 2 university yalinga buli government lwetugamba ntuyinza okola kino nga tuplaninga. Netugamba okay, tujja kutandika tukole bwe tuti. Our idea is to go back to normal as fast as possible. So ekirungi nti kasita tumaliriza abana abayizi abali mu mwaka ogusembayo kiri easy eri university okwadjustinga kalenda ya academic year okusinzira ku program government yonna gye naaba etulaze nti abayizi abasoma bakomewo. Tetusobola communicating a program eyo kati nga tutunaba kufuna a definite date government gye tugamba nti kati abayizi balina kumawo mu nnaku zino. Naye waliwo ekyomukisa nti government yakkiriza universities okutandika okusomeseza abayizi mu online learning. National Council of Higher Education neje Makerere nekola inspection nekkiriza nti fe twetegese bulungi ne batuwa license ya myezi 12. Kati nga 15 omwezi ogwe-10 okusomesa Makerere gugenda kutandika eri abayizi bonna kuva bali mu first year okutuuka ku bali mu myaka. So naye nga tugenda kikola nga tuyita mu mikutu eja online learning. Oh wow. Patrick, Yusuf ayogedde ku online learning nenzijukira nti ne ministry yasazeewo nti abaana abamu bajja kusomeranga ku ma radios ne TVs babeere ne examined babawe ebigezo ebinaabatuusa ku level endala. Mu Uganda muno tukimanyi bulungi nti we have districts eziri up country, TV set bainemu ku kyalo Kiramba, osanga homesteads ezimu tezina radios. How are you planning for such students? Nakati omwami Yusuf yayogedde ekintu ate ng'olaba nti Makerere University kati etuuse ku level nti yo egenda kufunamu nnyo mu COVID. Kati wabadde ayogera online, nayogera laptop credit, yayogedde ebintu kwegamba muwele, nayogera nendabira ddala nti universities endala zirina okugoberera kyayogedde oba kye bagenda okukola. N'amasomero gonna tetwandyagadde nti zino innovation zibeere Makerere wokka. N'omwana ali mu primary school naye ayagala laptop eno atagisaanira. Naye nga bwombuuziza nti radio tukizudde mu COVID eno nti buli muntu alowooza nti omwana asomera UNEB. Ebibuuzo bagenda bikola batya ate biki naye tulina okumanya nti waali wonna asobola okusoma. Tulina ozigendako mpola nti tusobole tuyinza okukola partnership katugambenti ne Makerere. Kale radio tuziwaddeyo zigenda kusomesa abaana. Naye kirungo ki ekirala ba engineers oba abakugu mu byenjigiriza mu College of Education ya Makerere kye bayinza okwongeramu, kubanga tetujja kirowooza nti bwe tunaaba tuwaddeyo radio nti tumaze nedda. Ate n'ekirala ne weebeera TV kako nze wange mu nyumba
n'ekite kyayagala okulaba waliwo obudde bwe bamanyi TV mawulire mpozi ne program endala naye TV mu maka gonna mpozi olina TV 2 oba 3 n'olwekyo radio zijja kukolawo okusomesa abaana okwengeri eyo naye ngamu ennyo naye okwongeramu ebirungo tulina okulaba nti tukoze partnership okulaba nti twongeddemu omunyo oba twongeddemu akatungulu abaana bano ne basobola okusoma kubanga omwana asobola kujjako radio n'agenda n'ateekako ebirala oba tulina n'okulaba bano amaloboozi ge tuteeka ku radio gego gennyini aganaasomesa omwana gamwagaze nti kati tugenda okusoma oba tujja kuleeta abantu ab'ekiroboozi omaye omwana asoma bulungi nga alaba omusomesa ng'ali mu maaso ate wano omusomesa ajja kuba ayogera naye nga tebamulaba weewaawo minisitule y'ebyenjigiriza erina okwekenneenya okusengejja musomesa ki gwe tunaawa asomese kankuwa ekyokulabirako nga literature maybe tulina akatabo ketwagala kukola review ku radio tuyinza kuba twagalayo ddoboozi lya mukyala nga tuyise mukyala mwaka misezi jangu okole kino oba si musomesa gwolaba nti awandiika katugambe bano abawandiika mu mawulire O-level nti asobola kubeera appealing ng'abaana bamuwuliriza ku radio nebibanyumira ne bafuna interest ne babeerawo nga bwogamba nti waliyo program wetu sijja gisubwa ku lwa ddoboozi lya gundi ne gundi kati ako kantu kakulu nnyo mu radio learning oba digital technology weewaawo waliwo ebintu bingi nnyo bye tulina okutereeza naye nga sikuwayo radio nti kati abaana bagenda kusoma naye zijja kukolawo omusingi ogusooka oli nga bw'oli educationist era ng'ebintu ebyenjigiriza obitegeera bulungi temunakolayo research okulaba nti ebintu bino oba ministry byeyogerako SOPs what bisobola okubeera practical oba bisobola okuyambako n'abaana okuyiga oba kuzza buzi baana ku masomero naye kubanga n'abasigadde waka bagamba bagenda tutandika mu January basomere online tomanya oba content gy'omuwanga bw'ogambye gye yeetaaga oba lessons z'osomesa omwana byalaba ali mu class eyo so is there any research kakati covid eina okuba nti etuyambye okuyiga n'ate bw'oba okoze analysis ojja kwesanga nti tetuyize nnyo Makerere University ebadde luyimba nga luyimba twagala sente za research oba research fund amawanga ga semazinga ku Africa wano kuva kwago agatandisa okukula tegateeka nnyo sente mu research ate nga na Uganda mugibalidde weewaawo sinaba kulaba research eziri ku mwanjo nti kakati katugambe School of Education Makerere kuva mwezi ogwokusatu yakafulumyayo research 2 nti katulabe Kyambogo University kuva mwezi gwakusatu yakafulumyayo research bwezityo nga kyenjogeddeko kati saawa zino kubanga batuwuliriza ate batulaba bandi badde mu tooka eno gye tujjeemu ne mukulu Yusufu kyayogedde nga balowooza kikiddala abaana bano bwe banaaba bazeeyo okutandika tukolewo research nga bw'ogambye naye ate ensimbi ojja kwesanga nti minisitule y'ebyenjigiriza tenaaba kuteekako sente ezikola research naye omukulu ono mumanyiiko katono nti abadde mu development work ate nga n'ebintu bya research ebyo abyagala nnyo fenga aba federation abakulira amasomero g'obwananyi tulina interest nti weewaawo tusobola kutuukirira Makerere ne tulowooza ku kintu kye tunaateekako essira tukoleko research nti tangwemu bwe naagwako tusobole okulaba nti ekintu bwe kityo tukikozeeko ekisookerwako ye data kubanga abaana bajja kusoma
ne radio kituufu naye radio eno tulina gigattako internet kati Makerere University bwebe efunyeyo muwere nga MTN esobola obakenderezaako tusobola okwogeraganya ne Makerere naffe nga muwere eno esobola ku-extendinga mu masomero gaffe g'obwananyini kubanga Yusuf okimanyi bulungi nnyo nti abaana aba first graders oba abafunye AAB bonna abave waffe n'olwekyo bw'oba o-extendinze ekyo tuba tukwongera abaana mu university yo ate obeera mu business kubanga bw'oba tofunye grades ennungi tojja kufuna abaana abalungi partnership yandibadde nnungi. Finally from Yusuf kubanga I know nti oyagala kudduka Patrick kyayogerako ekintu kya research. In your final words, Makerere University netegefu kuba n'ebintu byonna byobadde oyogerako, computers for teachers, for students, preparedness, COVID time. University enteekateeka zino nesigala nazo oba after COVID tujja kulaba university ngezeeyo nga bwebadde? Kantandikire ku research okutandikira ku mwaka gw'ebyensimbi 2019-2020 government etuwa obuwumbi 3 obwa research kyatandika omwaka gw'ebyensimbi oguwedde era ne mwaka guno era batongedde obuwumbi bulala 3 obwa research. Era nga tweyambisa sente ezo tulina ebintu bingi bye tusobodde okutuukako. Kantandikireko ku mbeera eno ebaddewo eya COVID yokka. Olaba kino kye bayita medical ventilator kino kye bakuteekako bangamba bwe kijjeewo ero kigula kumpi nga $4,000 naye Makerere yasobodde okudevelopinga prototype tetunaba kugitusa ku industry nga tugenda kukola ventilator egenda okubeera nga ekostinga wansi wa $3,000 jukira eri ekola $4,000 emu ku research gyetugendamu. Twakola research mu testing, that is why tusobola okutestinga ku lwaffe era ne government kati yatukozesa okutestinga. Nga twatandise research mu kujjanjaba COVID twagironchinga last week but wano ngumwe tubunaba kutukwata nti we can use plasma waliwo abasawo kye bayita plasma evudde mu muntu awonye COVID okujjanjaba omulwadde wa COVID omulayo. Research twagitandise tulikola ku research mu vaccine nga tukolaganira wano ne task force ya president ku COVID. Waliwo research endala Makerere zekola kira EV kati tusobola okukola emotoka wano processing bananas. We have innovated improved plant varieties naye nga nzize yemukulu kaboyo ku nsonga y'okusomesa yokka. Ngera tweyambisa zino sente za government zetu eza research. College of Education and External Studies egenda kola Center for Excellence in Teacher Training. Nga ekiba motivating zokola center eno bagamba nti ebyetaagisa mu kusomesa bigenda bikyuka. Kati olina COVID oyogera ku radio oyogera ku computer okuva ku ssomero okusomesa bakwatandikibwa mu myaka gya colonialism tetubangako na programu nungi ekyusa bulungi ngeri ki omusomesa gyateekebwamu okusomesa omuyizi mu mbeera yakati. Omuyizi alwanyira TV, omuyizi amanyi tablet bekibiki. So sente eno ngenda kolagana n'amasomero directly okusobola okwongerako ensomesa y'omusomesa. Research endala gye balikolako kati is oku assessinga ngeri ki gy'osobola okozesaamu e-learning nga tolese muyizi yenna mabega. For example bogenda ku internet nina mukwano gwange ava mu kyalo bakiyita Okere yagiyita seta agiyita Okere City nti COVID bwe yakwata ne baggalawo ekitongole kyakolera kyamugulira iPhone nekimuwa ne internet nyingi ne bamugamba genda okolere waka naye agenda okutuuka ewaka nga okufuna signal network ena kuvuga epikipiki kilomita 20 okunoonya signal afuna information atadde yakole. So ne bino college ya education yagambye nti biyinza otataganyizaamuko okusomesa abayizi ku online. So kyekisobola okukola batandise bali kutambula around eggwanga nga bamapinga ebintu bino byonna.
So we are confident nti Makerere eri mu kifo ekisobola okulembera eggwanga okukola research ku nsonga zino ate ng'ogyeko ssente za gavumenti obuwumbi 3 mikwano gyaffe batuwa nabo nga obuwumbi 260 buli mwaka okukola research mu bintu bingi nnyo byetukoze mu research mu humanities, mu health sciences, mu agriculture, mu engineering. Era tusuubira nti tujja kusobola okontributinga nnyo mu kulaakulanya eggwanga lino. Ate kati mu zino gavumenti ze yatuwadde twayongeddemu nti omusomesa waffe asobola okukola research ne university endala, asobola okukola research n'ekitongole ekirala, oba gavumenti oba private sector ne baba private school esobola okujja ne partneringa ne Makerere nga balina ekintu kyebagala kukolako research ne tukozesa ku ssente zino eza gavumenti tusobole kuba we now want to okola research ekwatagana ne government, business, industry, buli omu asobola okuba nti afunamu. Wow, tweyanzege maybe otuwe ebigambo kimu bibiri ebisembayo tugende mu break tukusiibule nga watuwadde essaawa emu. Njagala kwebaza Abannayuganda n'okutwaliza wamu abantu b'ensi yonna olwa omukwano. Ekigambo ky'Oluzungu I think kyenjagala okukozesa bakiyita solidarity gye batulaze nga omuliro gwokyeza ekizimbe kyaffe. Tufunye amasimu n'obubaka okuva mu nsi yonna. Era tutandikiddewo twagala kuzaawo ekizimbe kino mu bwangu. Kubuliddeko mikwano gyaffe olwedda batuwadde obuwumbi 3,700. Stanbic Bank jo yaze netugamba nti mwetaaga ki okutandika okukola obulungi. Netubagamba twetaaga kompyuta. Bagamba bagenda tuwaayo kompyuta 3 ne laptop 10 bipya. Atugamba mwagalayo n'emmeza okutuulako. Bantu bangi bali tukubira amasimu okuyamba university eno. Bannayuganda waliwo omusomesa wa Makerere yakubira vice chancellor essimu n'amuweereza miliyoni n'amugamba zino ze ssente zange ez'okuzaawo ekizimbe ekyo. So omukwano abantu gwe batulaze mu nnaku ey'ekitalo gye tulimu ekizimbe kino tubeeyanza nnyo. Era tubasuubiza nti tugenda kunoonyereza nga bwe kisoboka okusobola okutegeera kyekyavaako omuliro. Kino ekizimbe kya Bannayuganda. This is a public university. It is not a university which belongs to any of us individually. Wow, thank you so much Yusuf. Yusuf Kiranda ye acting university secretary Makerere era nga abadde agezaako kunnyonnyola biki ebyaliwo ku kizimbe n'enteekateeka university zeeyina okulaba nti okusoma kugenda mu maaso. Tugenda mu break era tugenda kukomawo ne Patrick Kaboyo tusobole okuba nga tweyongera okutegeera enteeka za Ministry of Education eri amasomero n'abayizi mu Uganda. Tukomawo. Femunyo. Wow, tukomyewo twagala okweyongera obeebaza kubanga mugoberera program eno okuva gye twatandikidde twogera nsonga za byanjigiriza. Yusuf Kiranda University Acting Secretary ate ye tumusiibudde. Tugenda maaso ne Patrick Kaboyo era ng'ensonga z'ebyenjigiriza Patrick azitegeera bulungi olunaku olwaleero era tugenda kubanga tungera kugenda mu maaso mpaka saa 6 tusobole okuba nga atunnyonnyola. Patrick, before we went off air tubadde era tukyayogera ku nsonga z'abayizi naye kati njagala tutandikire ku nsonga ya private schools naddala gwe sector gy'osinga okutegeera. Amasomero agasinga gali bank zagatekinze over. Agasinga adde mugade mortgages here and there because of COVID. Abaana tebasoma era abasinga bakaaba nti kati loans zizabalemeredde. Kakati nteekateeka ki gavumenti gye bayina abantu ng'abo okulaba nti amasomero ng'ago gasigalawo? Kakati ngenda kwogera ku nsonga eno nga njogera mu biti bibiri. Ekisooka njagala kwogera ngo member ali ku kakiiko ka National COVID Private Schools Committee kaliwo nga tukolagana ne Ministry of Education. Ate ekirala njogere nga
National Secretary wa Federation of Non-State Education Institutions, ekibiina ekigatta bananyini masomero ne associations mu ggwanga eki umbrella. COVID bwe yatandikawo bwe yajja wabaawo enkungaana ezikolebwa kubanga ku kaseera ako nali member wa Education Sector Task Force Committee on COVID. Ka task force eyo nekolawo committee eya private schools on COVID. Lwaki private schools? Kubanga fe abali hiti ennyo obange embuyaga etukubye nnyo. Kati committee eyo kuva mwezi ogwokutaano ebadde ne meetings ez'enjawulo ennyingi ennyo, naye ekikulu ennyo kye twakola kwe kukunganya information ezikwata ku masomero nti gwe bw'oba oli somero katugambe X looni yo ya ssente meka, emisaala gy'abasomesa okuva mu March okutuuka mu December ono gijja kuba gyenkana gitya. Ne tuddamu ne twebuuza bw'oba oyagala kuggulawo essomero nga olina okufuna sanitizer ebikozesebwa bitwala ssente meka, ne tugatta. Nze nga Patrick nasobola okunganya forms ez'amasomero 1,600 ne banange nabo ne bakunganya nga 1,200 around awo. Kakati information eyo ne tugigatta. Kyemanyi nti bagiweereza Permanent Secretary Mr. Alex Kakoza, Minister of Education okwongezaayo. Kati ngaffe nga federation eyaffe information tugiina tugikozesa nga research. Kati research eyo twagikozeseza okutuukirira ab'emikwano nga Yusufu bwagambye. Naffe ne tutuukirira ab'emikwano gyaffe basobole okutuyambako okutuwa obuyambi obunaaweweeza ba directors okutandikawo okugula amasomero. Njagala obategeeza abatuwuliriza n'aba directors nti bwe tuba tuwaddeyo 100% oba 100 ku 100, enjogereza eno gye tulina n'ab'emikwano gyaffe kati etuuse ku butundu 6. Obutundu 4 obubulayo tumanyi bulungi ate tusuubira tusabanga Katonda ye mubeezi waffe amasomero we ganaabanga gaggulawo tujja kuwaayo eddoboozi erigamba nti nga federation tufunyeyo omukwano gwaffe agenda tuwaayo oba sanitizers buli somero oba temperature gun oba okweyongera okulaba nti ebintu bya banka okutwala amasomero g'abantu oba n'aba director abalala okutwala essomero lya munno kubanga aweddemu talina ssente. Fenga federation tugenda kirwanyisa ate tukisabye titugenda kikolako kye kigenda okusookerwako. Programu eno bwe naaba etandise twagala okukataloginga amasomero agayinako emisango nga bagala gatwala gali ameka. Kati kino abatuuliza abalina okumanya nti tukikolako ate y'ensonga gye tugenda okutandikirako. Ensonga ey'okubiri zezo loan tukimanyi nti tetusobola kikola kyonna ne tukimalako. N'ate president tumanyi nti ajja tukwasizaako kubanga bye yatusuubiza nti UDB ejja kuyambako loan ezo. Tukitegeddeko nti UDB ekyakola kasoobo nnyo terina kyetuyambye naye tujja kuteekamu engatto tusobole obatuukirira nga jjo bwe twabadde wa maama First Lady mu State House. Twayagadde nnyo omutima gwe yalaze nti abasomesa ba private balina okufuna ssente zaabwe president ze yasuubiza eza COVID relief. N'akakatiza ddala nti ssente zino zirina okuvaayo bunambiro ate nga tebazigatta mu ssente z'emyoga
yabadde nga muzadde ddala nga bw'owulira nti omuzadde ayagala okuwa abaana b'emmere. Actually naddala private schools sector gy'olimu abasomesa from March tebafunanga misaala weewaawo mubaddemu abaweddemu essuubi oba babivaako ne bagenda ne mu bintu ebirala abalala babawabiza nga bababuulira emboozi yabutwa kwegamba ate nga ne batamanya nti bw'oba musomesa olina kuba musomesa ddala forever kwegamba kyenjagala okusuubiza nti ku lukungaana lwe twabaddemu eggulo wiiki eno gye tutandika enkya Sande wenaggwerawo abo abalina obuyinza okuweereza eggwanga ekinagenda mu maaso bajja kwogera naye kubanga nti nabadde meeting eno sijja kulinda nti oba gavumenti enkiliyaringe nti nze njogere kubanga nze siri mukozi wa gavumenti naye ndi mukulembeze mu sekita ate n'ekirala meeting wagibaddemu abasomesa bagenda kufuna sente zaabwe kubanga ebadde meeting nkambwe nnyo naye nga maama afubye nnyo okulaba nti sente zino buli musomesa wa private alina ozifuna ate singa teyabadde nti agezezaako okutereeza nti sente zino zibeere bwe zityo weewaawo babadde batutwala mu practical technical language ya finance nti omanyi finance bino bwe bityo maama n'agamba nedda abasomesa ba private balina okufuna sente zaabwe ezo kyabadde kirungi nnyo ne Honorable Seninde nayongerako ne twogeraganya nga meeting ddala ne tuvaayo nga tumanyi nti sente zino ze basuubiza eza COVID obuwumbi 22 bujja naye bwe bujja ate mwenga abasomesa ab'omu private mulina okuba nti muli organized kubanga ne level eyokubeera disorganized naye oluusi etiisa weewaawo ensonga lwaki sente zino basooka zitwala ewa naiba naiba gwe tuyita microfinance support center naye bwe tunaaba nti tulina ennyumba endongoofu nti njere bulungi erina infrastructure nti basobola okuteeka mu sente zino zijja kuyamba nnyo ejja kuba ntandikwa tulabe nti weewaawo bwe zinaaba zikoze obulungi tusabe n'endala basobole okuba nti ziweebwayo ate n'ekirala kye nalabye Joel meeting nti kati omusomesa wa private afuuse ensonga kwegamba nga bw'afuuse ensonga talina kwebaka alina okulaba nti akoze nnyo yefuddeko ate nga agoberera ebintu nga bwe bitambula weewaawo wogambye nti abasomesa bagenda funa sente zaabwe nange nendowoozaamu nti for example private schools amasomero agasinga abaana we baali baddeeka mu COVID bwe baggala amasomero abazadde abasinga baali bamaze osasula school fees Patrick to zero balance bwe bakomawo for the other term oba for example kati ba finalist abajja what is the arrangement? Are they going to pay for another term oba bagenda sasula oba school fees kati ziri ze baali basasula ezo zo zagenda ne COVID? Kakati esomero wadde private oba government fena tugoberera etteeka oba lye tuyita policy. Nange kennyini muwala wange namusasulira fees nemalayo. Weewaawo waliwo amawulire agakagwawo oba breaking news nti eyaliko meya wa Kampala Alhaji Nassantege Sebagala era nga twamuyinako wano ne ku show avudde bulamu bw'ensi eno. Amawulire ago gakagwawo era twagala okusaasira famire ya Alhaji Nassantege Sebagala. Kibinyo Patrick amawulire ago mabinyo nago gakagwawo Alhaji Nassantege Sebagala twamukyazaako wano naye ate kigambibwa nti afudde. Kitalo nnyo ekya muzeeyi ffe tumumanyi nga Seya ate abadde asanyusa nnyo mu bintu by'ebyobufuzi nga bwabeerawo olaba nga wazzeemu omuliro kwegamba ab'ebyobufuzi bayinza okuba nti ddala bafunye ekyekango naffe ng'eggwanga twekanze nnyo naye weewaawo katusuubire nti
abooluganda bajja kubeera bagumu ate bagume kubanga ffenna lyekubo tewali ajja kubeera wano olubeerera. Tusaasidde nnyo famire eyo. Tugende mu maaso Patrick, obadde oyogera ku bintu bya school fees, abazadde abaali basasula school fees to zero balance. Nze kennyini muwala wange asooka namusasulira fees n'engimalayo. Si kugamba nti bwentyo bwenkola naye candidate. Kati bwe namalayo fees eyo namubuuza nga twogere ewaka ne ngamba naye kati ngaffe abazadde aba candidate twasasula twamalayo. Kiki ekigenda mu maaso nga muzeeyo? Nagamba head teacher yatugamba nti ffe abamalayo tamu bwe naabezeemu tetujja kusasula. Kati eryo ssomero eyo information yagijja wa head teacher? Eyo information yagijja wa head teacher n'agingamba. Naye ate eryo ssomero limu naye ate amasomero mangi kwegamba okubeera n'enkola entuufu ku kintu kya fees tulina okulindirira gavumenti kyenaayogerako ng'ewabula obanga esengeko ensonga eno kubanga ensonga eno nsonga nkulu nnyo sijja gyogerako ng'omukungu mu byenjigiriza kubanga ffe nga partners ne Ministry of Education tebanaba tuyita kwogera ku nsonga eno. Naate kyandibadde kirungi nnyo nti abakulu abalaba TV eno ate abawuliriza ensonga eno bagifuule ensonga nkulu batuyite tugiteeseeko tusobole okuvaayo n'omulamwa kubanga buli muzadde yenna atulaba ate atuwuliriza akimanyi bulungi nti tambwe n'abezeemu alina okusasula fees. Naate kyandibadde kirungi nnyo nga gavumenti eyambako omuzadde okufuna obwangu okusasula fees ze wakire musasulireyoko sente za registration za UNEB ez'abaana bano kubanga kimanyi bulungi nti abaana bano bali mu kakadde kamu n'emitwalo 2 aba candidates ate nga basasula sente si ze zimu za njawulo waliwo entonoko n'ennyingi naye bw'ozigatta ziyinza kubeera mu biliyoni ezo oba biliyoni nga 10 oba neziyitamu naye kyemanyi nti gavumenti bwewaayo sente zino ejja kuba ewaddeyo nnyo eddoboozi ery'okugamba nti gavumenti yaffe ebafuddeko ennyo ate ng'eno keba entandikwa tusobole okuba nti abaana tebasigadde waka. Okimanyi bulungi Jole n'abatuuliriza nti drop out bwe twogera nti abaana abava tebamazeeko okusoma abalala tebamalaako kubanga tebafuna nsimbi z'okutuula ekigezo kino naate bw'aba atudde ekigezo kino ng'akikoze kyekisembyeyo weewaawo avaayo ne certificate. Ensonga eno naddala ya registration fees because ne UNEB yawadde 1 month or 1 week abaana okulaba nti bonna bali registered abagenda okutuula ebigezo byakamaliza. Ensonga eno mugyogerako naddala mu task force gye mubeera oba ne mu nkiiko ze mubeeramu at least abazadde bafune relief eyo nga gavumenti wegize eyingirirawo abantu abalala ebitongole ebyabasuubuzi kati abasomesa abaabo bagenda kufuna sente zaabwe nti n'abazadde nabo school fees at least babakwatiseeko kweza sente za registration. Mu meeting gye nalimu esembayo batuyita abantu twali mu physical meeting n'abalala ne baali online nga twogereganya nga omusawo omukenkufu omukulu Dr. Monica Musenero atutraininga okulaba engeri gye tunasobola okutraininga mu ba directors b'amasomero ba head teacher n'abalala nga amasomero gaguddwawo ku wiki eyo ng'omwezi guno gutandika abafulumya ebyempeewo ebitali bituufu bali bamaze okufulumya kalenda ne timetable ey'oggulawo amasomero ey'ekicupuli naye ekintu kya UNEB yalimu mu meeting eyo naye teyawaayo programu enkalakalire ey'okusobola okuregisteringa. Nzijukira nnyo nti omukulu James yagamba nti tujja kutegeeza nga tutuuse akade akatuufu naye ate wiki eno tukimanyi bulungi nti ministry yatuula okuwaayo kalenda ne timetable entuufu
ey'amasomero nga bwe ganaagulwawo. Weewaawo kati UNEB erina okukolayo olukungaana oba neetuyita neetutegeeza obudde obutuufu bwe tulina okukolera mu registration ez'abaana. N'ate jole n'abatuuliriza tukimanyi bulungi nti nyo abaana abalala mu masomero COVID we yajjira okuggalawo amasomero baali bamaze okuregisteringa abalala. Kati UNEB erina okutuwa information nti COVID bwe baggalawo amasomero 2 Ogwokusatu baana bameka abaali beewandisiza. Kwegamba bwe banaatuwa omuwendo ogwo tujja kuba tumanyi bulungi nnyo nti kati omuwendo ogusigadde gusobola kwewandisa mu kiseera kye bataddewo. Naye ate waliwo ebisaanyizo abaana bye balina okujja nabyo nga bakola registration. Ekisooka ye birth certificate ey'omwana. Nawe ojja kusanga nti abazadde abangi ennyo tebanaba kufuna birth certificate okuva mu NIRA. Kubanga NIRA erina okuwaayo birth certificate eya buli candidate. Ate tojja kujjayo birth certificate nga toyina ndangamuntu. Ate ojja kwesanga oba maama yabuza ndangamuntu oba taata talina ndangamuntu ate oyagala birth certificate y'omwana aregisteringe. Ate UNEB tojja gibuulira nti oba endangamuntu yambulako. Weewaawo zino ensonga ze tulina okwogeraganya ne UNEB etegeeze NIRA nti omwana bw'aba ali candidate tukimanyi nti tubadde ne COVID jawe emiziziko tusobole okuba n'abaana nga tubaregisterinze nga balina birth certificate. Tuteekewo tiimu mu NIRA ezinaakola special duty nti mmwe kuva ku balaza okumala Sunday eno twagala nga buli candidate ayina birth certificate. Ekyo kijja kuyambako nti UNEB nayo ejja kubeera n'abaana abeeyongeddeko omuwendo mu academic year eno. Ate kyemanyi nti abaana bangi nnyo bajja kwewandiisa basobole okukola ebigezo kubanga nabo ewaka bakooyeeyo bagala kudda mu masomero. Kyekyo kituufu ddala. Patrick, twogereko ku kintu kya cross border students. Yes. For example, waliwo amasomero nga omwana asula Kenya asomera Uganda asula Tanzania asomera Uganda, or that kind of cross border education. Abana bo, how are they going to be managed? For example, sangenti Java maybe basura webat nadala. For example, even n'abaana ababeera wano mu Uganda ntojja kwesanga nti omwana avudde waka tomanyi muzadde we Java, tomanyi jasuze agenze ku ssomero na n'amikisinga n'abaana abalala. Ensonga eno ministry egenda gimanaging eto oba amasomero getegese gatya okulaba nti gasobola okumanaginga movement eyo? Kakati information esooka nti president yagulawo amasomero enaku tuzimanyi. Kati kuva saawa zino abaana abava ebweru w'eggwanga buli somero kyemanyi nti eina list. We nali nkyasomesa edda nasomesa essomero lyange eryasembayo okusomesa Taiba International School. Nga here in Kampala. Here in Entebbe. Purely international nga buli mwana ali international. Naye nga twalimu ba nationals batono. Weewaawo kati buli somero lyandibadde ne list eya international students. Nefuluma ne bagimanya ne bagiwa abantu abalina obuvunaanyizibwa nga ministry saawa zino yandibadde efunye list of all international students ebategeere bavaawa countries zaabwe ziri zitya kubanga ensonga enkulu ennyo eri mu Tanzania. Kati Tanzania tewali mask, Tanzania tewali testing. Naate wano tugamba nti bwe bali batu traininga nti olina okumanaginga entry. Nti bw'oba oleese omwana ayingidde essomero bagenda kulaba nti omwana oyo ate tozeeyo ate n'omukima. Tewali visitation nti
mwabazadde Patrick olewa abaana abasuda abali mu day schools nga basoma bava waka badda ku ssomero bava waka badda ku ssomero. Eteeka oba SOP egamba nti bw'oba olina essomero nga lya day and boarding olina okusalawo nti abaana bwe banaaba bazze ojja kuoperatinga oba day yokka oba operating boarding. Is that practical? It is practical kubanga COVID si ya kuteesa nti oba nsonyiwa ejja kulinda bwe nakuzinda nebeera mu ssomero lyo ojja kugalirawo ddala. Weewaawo bw'onooba nti olina boarding yokka control measures zo ojja kuba nti osobola ziteeka ku test ne tumanya nti abaana bonna obalina mu ssomero tewali afuluma oba waliwo amasomero g'omu byalo eyo omwana afulumye agenze ku kadduuka nguze kino olaba naffe mu maka gaffe ofuba nnyo okulaba nti omwana tayenjeera mu maduuka ewaka genda ogule kino gula kino komawo bw'oba okisobodde nti tolina kikomera omwana ofuba nnyo omugamba nti beera ewaka tofuluma naate toyinza okyewala nti omwana ojja mugaana naye kubanga mu masomero galina amateeka galina okulaba nti omwana bw'aba ali wadde nga candidate alina kuva ku ssomero ne masiki ye ku face atambule paka ewaka nga talina wakyamye. Weewaawo ebibakyamya amasomero galina obitegeera nti biki ebikyamya abaana nga baddayo ewaka. Mpozi kye nandisabye omanyi ba LDU kamanda waabwe bw'aba mpuliriza yandibadde asobola okuwulira kye njogera nti LDU babadde nnyo bali ku bantu ba boda nga be bakolako order naye twandibadde tusobola kukolagana ne LDU nti babeere ku makubo balaba abaana bano bwe baba baddayo ku ssomero baddayo batya abaana baffe tesobola bajja bakuba emiggo nze kamanda waabwe singa atukkiriza twandikoze partnership ne tusobola oba traininga mu engeri okuleeta obuzibu mu community. Abaana nabo si bangu omwana ojja mujja ku ssomero n'omugamba nti tambula ewaka tokyama ate ojja kusanga abaana nga bakyama mu buduukaduuka bakyama mu community ng'ate eyo gye bayinza okujja COVID ate ne bamuleeta ku ssomero. Naye bwe baba bamanyi nti okuva ku ssomero bweriti okutuuka ewaka waliwo kilometers nga 10 naye nga buli half kilometer waliwo LDU alawuna atambula okulaba abaana abawabye omwana ajja kuba amanyi nti sirinzeka kubanga LD sikukola mu bantu ba boda bamenya mateeka bokka tusobola ogikozesa obulungi nerabirira abaana baffe nga tebasobola kufuna obuzibu ku makubo. Patrick, the issue of infrastructure amasomero agasinga saga private goka even government schools agasinga nadala in the upcountry districts amasomero agasinga they are struggling with congestion abaana bagenda mu class nga nga bajjuddemu agasinga they are struggling with ebizimbe dilapidated buildings kati where will such a school wawe egenda okujja space okufuna oba space for social distancing tusange nti mu class mulimu abaana 4 kati bajja kukola social distance maybe they separate classes bajja ensonga eno bagenda gikola mutya ndanga some of the SOPs mu masomero agamu ziyinza obutakola kakati bw'obeera mu kizibu kikwongera endowooza ey'enjawulo mu bwongo katwale ekyokulabirako singa onsibira mu studio eno n'ogamba nti nzigaddewo nsobola okufuba nnyo okulaba n'enfunawo empita kwegamba COVID bw'ebeeze ng'etuleseeko olukomera nti tetusobola kukola social distancing ate nga tetusobola kusomesa abaana obulungi tulina okuba creative ennyo ne tulaba ekisookerwako nti waliwo amasomero nga tegalina infrastructure nga bw'ogambye naye ate amasomero gano ojja kwesanga nti galiraanye amakanisa oba amakereziya
againa space naye nga amakanisa oba amakelezia tegakola ku weekday gakola ku Sunday. Kati osobola kwogeraganya ne mukulu w'ekelezia oba w'essomero oba wa muzigiti nosobola kuleeta abaana bano n'obakola social distance ekelezia oba ekkanisa bwenaaba eri kumpi n'essomero. Eyo step esooka. Step ey'okubiri, tewali ssomero erina bakandidate abajuze essomero, bakandidate era batono. Olina obagabanyamu mu bibiina olabe nti okoze social distancing. Weewaawo obuzibu bujja kujja nga abasomesa be batono. Kati kyolina okukola era ng'oyiiya ng'okozesa obwongo. Si kituufu nti omwana alina okusoma ku ssomero ng'omusomesa oyimiridde mu maaso kuva ku makya paka kawungeezi. Omwana ono omuwa assignment n'omuwa project work n'akola ebintu bye n'akuleetera ekitabo n'omucekinga ne mwogeraganya. N'olwekyo nze siraba buzibu bungi nnyo. Obuzibu bwe n'abantu we buli infrastructure balina okulaba nti bagitaddeko ssaawa zino. Kyemanyi nti amasomero ga gavumenti oluusi ng'abaana basomera wansi w'emiti, naye okukyejjako oba okitereeza tukozese ebizimbe ebituliraanye nga bisobola kubeera n'abaana bano kubanga si kyalubeerera, kya myezi mitono. Abaana bonna okudda ng'omwaka ogw'e2021 kijja kubaawo nga tusobodde okuyiga okwebuuza nti kuva mu October 15 paka 2021 kiki kye tuyizeemu oba kiki kye tusobola okutereeza. Weewaawo tetujja gamba nti ebizibu tujja bimala kubanga lino eggwanga liri mu Africa. Africa tubeera n'obuzibu. Ate ne COVID tetumanyi lweneggwa. Weewaawo. Waliwo discussion oba n'abazadde n'abantu Abannayuganda abasinga babadde basuggestinga oba they were saying nti why not consider a dead year? Kakati ekyo ekigambo saagala kiwulira. Saagala kiwulira kubanga kina mu kifo ky'okuleka abaana baffe ne bagenda ne bamixinga here and there and they get COVID. Simanye ekigambo mu Luzungu bakiyita selfish oba mu Luganda bakiyita batya. Kwegamba kweyagaliza. Gwe member of parliament ayogera ku dead year wandibadde ogamba nti nze honorable so and so ku lwa COVID eno nsaba dead year parliament egalwe. Tewali tetuddamu kutuula buli kintu dead year, agriculture dead year. Kwegamba eggwanga liyimirire bw'owulira ekintu kye bagamba dead kwe kufa. Naye bw'oba ofudde toyina kyozza. Kankuwa ekyokulabirako si kirungi okwogera ku muntu mukulu ng'omugenzi seyakati tosobola muza. Ekyo kiwedde. Era bw'ogamba nti dead year mu byenjigiriza. Omwana ono ojja kuba omusse mu mwaka gumu ate ebyose tojja bizza. Kubanga ebyensomesa bikwatagana n'obwongo bw'omwana. Kwegamba emboozi eya dead year erina okujja oyajogera kimanyi nti bw'oba oguddewo amasomero abaana ababeera mu masomero bali emmere. Emmere eva mu balimi bw'aba afunye ssente agriculture eba egenda mu maaso. Omwana abeera ku ssomero akozesa bitabo, akozesa kalaamu, akozesa mazzi. Ebyo bwe biba nti basobodde obyetuusaako service industry eba ekulaakulana. Omwana bw'ajja ku ssomero kitegeeza nti mulimu abantu ababalabirira abalina okufuna emisaala. Kati bw'ogamba dead year otegeeza nti musomesa wa private fa mara dead year nga tofuna musaala kubanga essomero ligale. Weewaawo ffe ekyo tetujja kikiriza naye ate emboozi
yagwako kubanga president yagulawo amasomero. Yeah, true. Ate kyenebuuza bankubidde jjo okuva up country nga waliwo olubozibozi oluyita ku mikutu nga bagamba nti kubanga parliament yayogedde nti dedia kati ministry ekyusiza nti tewali kugulwawo amasomero nga babitambuza. Songa it was just a debate in parliament. A debate in parliament kwegamba dedia teriwo. Oyo yenna alindirira dedia. Okay. Mpozi ekyo yakimanyi nti kiri mu mutima gwe. Obanga kyayagala. Obanga kyayagala really. Kubanga n'ekirala nti ojasanga abaana okutuula omwana ewaka emyaka omwaka mulamba kalenda ya nekyuka ebyenjigiriza. It really has a very big effect on the child. Kansoke nkubuuze ekibuuzo kiri personal. Wadde tuli ku mukutu gw'eggwanga. Oyina omwana? Yes, please. Asoma? Mukyakumeka? Top class. Kakati gwe omuto nze nina abaana bakulu. Abaana bwe bajja nga bakomyewo mu wiiki esooka. Okay. Fena twabaliko soma banange ekitabo nga bamanyi nti bagenda kuddayo. First lady yasooka n'atubuulira dates nti bagenda kuddayo. Yeah, September. Buli omu n'abeera ready n'agamba amina. Naye ne bikyuka. Kati bwe byakyuka abaana ebyokusoma babivaako. Naffe kenyini abazadde bwe tubeere waka ng'ovuddeyo ogenze kunoonya mmere ya leero tojja kubeera awo ng'otuuliridde omwana ng'omwana alina okulya. Omwana wa top class talina kubeera ku pressure. Naye omwana wa S4 omwana wa P7 ng'agenda kutula UNEB alina kubeera ku kitabo. Weewaawo ovaayo abaana ne babeera ku cartoon ne babeera kudduka bagenze kuzannya kwegamba ne bakoowa. Kati omwana abadde talina ssuubi kwegamba abaana babadde tebasoma. Kati gwe bw'osaba dedya oyagala kuguumaaza abaana ewaka. Emitwe babeeremu n'ebintu ebitabazimba. Weewaawo omwana bw'aba avudde, omwana bw'aba alina kubeera ku ssomero, alina kubeera ku ssomero. Nga bw'omanyi nti makanika abeera mu garagi, pasita abeera mu kanisa. Toyina kuvaayo ate ne tukusanga ate oli mu kikuubo oba makanika ovudde mu garagi ate bakusanze mu office osibye taayi. Omwana olina kubeera mu ssomero osome. N'olwekyo ekyo bwe tunakigoberera bwe kityo eggwanga tujja kuba tuliyambye. Patrick, naddala tutunuulire ku baana ab'obuwala. Mu COVID muno since March waliwo reports ezize zifuluma abaana abasinga bafunye embuto, abaana bali mu school going age 12, 13, 15 years. Abaana n'olabanga how is the ministry planning for those people? Because ojasanga nti bana bato naye ate have been engaged into some other things bafunye embuto now bafuse school dropouts. Kakati njagala okutegeeza abatuuliriza nti ministry y'ebyenjigiriza eyina guidelines ze bayita re-entry. Nti omwana bw'aba azadde nga mwana muto ng'omwana ono alina asobola omulabirira oba jjajjaawe oba anti we, omwana oyo akkirizibwa kudda mu ssomero n'asoma. Ekitali ate Tanzania. Tanzania His Excellency Pombe Magufuli agamba bw'oba ofunye olubuto tayagala kulaba. Oba ofumbirwa genda. Naye wano ewaffe guidelines zino za re-entry of young girls nga bazadde nga tebeeyagalidde weeziri. Tulina okuba nti tuzigoberera kwegamba nti amasomero bwe ganaaba gakomyewo. Essomero ettuufu saawa zino abaana bonna bwe banadda mu masomero nga tutestinga COVID twandibadde tusookera ku mbuto. Wanga abawala balina okuddayo ng'abalala balina olubuto lwa mwezi gumu nga tebategeera. Abamu weeks. Kwegamba bwe tunaaba tutegedde ate tetubanenya nnyo ne tubakambuwalira oba ne tubafuula kizibu ennyo, tulina obakwata
socially well okulaba nti tubategeezeza nti kye bayiseemu ebadde ensonga ya covid tusobole okiteekako essira weewaawo ne minisitule y'ebyenjigiriza nayo ekintu kino teena kikola yokka erina okikola ne minisitule y'ebyekikola ky'abantu nga genda erina okikola n'abapartners abalala nga NGOs n'amakanisa kyandibadde kirungi nnyo nga bwe bagambye nti amakanisa gagulwewo n'abantu 7 katubeere ne bayibuli oba message ng'evudde mu theological work naye nga ejje mu how life is nsanyuka nnyo nga bwe mpulira omusumba Aloysius Bugingo preachinga nga ayogera ku bintu ebya bulijjo ebiriwo social life naye nga bayibuli eyo kati singa kati batuyamba nekwatagana n'abaana bano abaddayo okusoma oluusi nga balina embuto nga tebazitegedde awo church ejja kuba eyambyeko ministry y'ebyenjigiriza to preach the message. Yes. Yes, because at the end of the day ranga bogambi jasanga nti obutamanya oyinza okukola ekintu mubutamanya so nga if you knew about it probably wouldn't have been there kubanga nti si buli omuntu akola ekintu oluusi akyeyagalidde weewaawo singa olaba nti buli omu alufudde lutalo ne tululwanyisa abaana baffe ab'obuwala bajja kuddayo basobole okumanya nti okusoma kyekikulu okusoma kwe kujja babeezaawo okusoma kwe kujja bawonya embuto okusoma kwe kujja okubafuula ab'omugaso nga tesi baana bazadde omwana okimanyi bulungi Jole nti Uganda ye yafulumyawo grandmother omutenyo akyasinzeeyo mu nsi yonna yalina emyaka nga 2 naye ng'alina omuzukulu record eyo nagiwulirako naye kya buswavu nnyo kubanga ekintu ekyo kikulaga nti ebyenjigiriza birina okuteekebwako essira wow. Patrick, private school mu sector ejo sinza kwerabira kubuuza waliwo amasomero agamu prominent schools naddala mu covid muno waliwo messages ezayitinga nange essomero liweereza abazadde okusasula school fees abaana tebasomye nenga ate amasomero gagala school fees n'ekirala waliwo amasomero waliwo guidelines ezateekebwawo amasomero naddala private schools okugoberera mu school fees structures zaabwe kubanga abamu patam jasanga eno tamu omwana asasudde eno eddako bongeddemu $20 eno eddako bongeddemu that kind of okuongeza school fees okwa buli tamu nekireta some kind of inconvenience to the side of parents. Why guidelines eziriwo? Kakati tulina obuzibu mu ggwanga lino nti bw'oba olina essomero n'oyita abazadde kujja mu lukungaana oluusi tebajja bw'oba obayise omwami n'omukyala ojja kufuna abakyala abaami n'otabalabako ensonga oluusi bagenze kunoonya 10 oba bagenze kunoonya akacupa ensonga endala befuula bize naye ensonga endala enkulu ennyo nti waliwo amasomero agatayita nkungaana okwogera n'abazadde kati njagala okuwaayo okuwabula ba directors abampuliriza oba abandaba nti bw'onooba oyagala kubeera relevant mu covid eno nga essomero lizeemu oyina okuyita olukungaana lw'abazadde n'owuliriza abazadde kye boogera n'obajjamu ebirowoozo n'osobola okutambuza essomero bw'onooba tosobodde okikola physically kolawo zoom meeting abazadde boogere naawe bakubuulire ebibaluma osobole obiteeka mu practical terms naye bw'onoolowooza nti kubanga essomero lyo obadde nalyo ssomero lyo ojja kukola nga bw'oyagala eno covid abaana basobola okuva mu ssomero lyo ne bagenda mu ssomero eddala ate nga director omutuufu alina okulaba nti abaana be yalina nga amasomero gagalwawo
be baana bakomyewo oba n'okwongerako n'ate okwongerako tekijja bwe kityo oyongerako ng'olina ky'okoze kwegamba kiki ky'obadde okola mu gundi eno mu sizoni eno. Waliwo amasomero mangi nnyo abaana baffe mwe basoma bavaayo ennaku z'omwezi 3 naye ojja kwesanga nti weewaawo oluusi essomero teriwangayo n'abazadde message okubuuza abaana baffe bali batya follow up tubasabira mwekuume twetegese tujja balaba nga muze naye ekyo ekintu kibadde mu masomero matono nnyo customer care nga tebakigoberera. Olaba umeme oba national water bwebe kubanja yagamba customer waffe webale nnyo okubeera naffe tusimanyo naye tukusaba biiru yo olina ogisasula kyebasembyayo. N'olwekyo n'amasomero galina okitegeeza nti abaana baffe tulumiddwa nnyo kubanga temuli naffe because of COVID. Tweralikiride katusuubire nti muli bulungi naye mugenda kudda. Weewaawo ago agagamba nti gagenda kwongeza fees gayinza okutunka ne ministry y'ebyenjigiriza oba n'abazadde ne bajjamu abaana ne babatwala ewalala kubanga buli muntu kati talina sente. Eddagala lya kino kwogeraganya okutuula okukola enkungaana okulaba nti abazadde bafuuse paati y'essomero bebaki stakeholders tutambuze amasomero kubanga okiraba bulungi nnyo nti abaana bwe batabadde mu masomero amasomero gabadde magali. Yes, you know, schools were struggling and teachers were also struggling. Yes. Finally, on a lighter note, Patrick, abana ba top class nabo ba finalists. Ekintu ekyo kubanga ekibuzo kino nkiraba wangi nti bwangu ojja kusanga nti naye because they are going to move from one level to another, probably they are finalists. They are not candidates naye nga bali finalists but transiting okuva mu preschool to primary school. Kubanga nursery school oba kindergarten tebalibwa mu ssomero lya instruction nga bonogamba nti omwana atandise primary school. Eyo ewanga bono gita nursery era nti oyina emiti gy'oyagala okusimba mu nnimiro ng'ogisooka mu nursery bed kati bano bava mu ka nursery bed bajje mu nnimiro balabe bakule n'abalala kwegamba nawulidde nti ministry ebakkiriza bagenda kujja nabo basobole okuba nti bagenda mu kibiina ekirala. That's very important. Nabo bagenda tandika this time. Nabo bagenda kutandika this time. Okujjako nga waliwo eddoboozi erikikyusiza naye kusinziira nali njogeraganya n'omukulu omu ku byenjigiriza ku headquarters nga tuli mu meeting n'atutegeeza nti aba top class olina okwetegeka ozeeyo omwana. Kale no, finally Patrick, maybe like 2 words to Wumbe. Ekisooka nti okwebaza ennyo ministry y'ebyenjigiriza Mama Janet has supported nti abasomesa aba private schools sente zaabwe bagenda zifuna nasobola zijja eri mu z'ennyaanya zezibulira mu z'obutungulu n'azijjayo n'aziteeka mu kifo ekiri safe. Tweyanziza nnyo. Ekyokubiri nti buli ssomero lirina okugoberera emitendera gya SOPs. Emboozi ey'okugamba nti tetuliredde tetunaaba biki tubulibwa kino tetwagala ate baddemu okuggala amasomero ate ng'emboozi ey'okugamba nti mutugulewo nga bazeemu okugaggala tejja kuba nyimpi nnyo kubanga tubonyabonye nga tufuba nnyo okulaba nti amasomero gagulwawo. Weewaawo balina okulwana amasajja nnyo n'obuvumu okulaba nti buli kyetaagisa okubeera mu ssomero bakitaddemu. Ffe ng'abakulembeze tetwebase tulwana nnyo tujja batuusaako obubaka nga Federation of Non-State Education Institutions bwe tunaaba tutuusiza obufuna gye tubusaba.
Wow, thank you so much. Webale nnyo okuwaayo akaddeko n'ojja n'onnyonnyola ku biki ebigenda mu maaso. Abazadde alina omwana mu top class mukitegedde nti omwana we agenda kubanga addayo ku ssomero, n'olwekyo si byabali ba P7 and senior 4 senior 6 byokka, n'owa top class naye abeera finalists. Transitinga. Yes. Ava ku level jaliko ogenda ku level endala, therefore tetweyibaala school fees ziba zeetaaga okunoonyezebwa ate ne baddayo nabo ne beetegekera ekibiina ekirala kye baba bagendamu. Kale nno olunaku olwaleero ebikwata ku byenjigiriza tugezezaako kubinnyonnyola. Patrick webale nnyo, webalire ddala. Nsuubira nti naawe abadde ku TV ogezezaako okupiikinga one or two things by'obadde olaba oba bibadde tategeera ku biki ministry byeyateeka mu nkola oba beyayogera okubanga bigobererwa mu kuggulawo kw'amasomero nga tukyali mu COVID eno. Nga bwe tugambye amawulire amabi agaguddewo, Alhaji Nassantege Ssebagala Seya avudde mu bulamu bw'ensi eno era nga kinajjukirwa nti Alhaji Nassantege Ssebagala yaliko mmeeya wa Kampala. Tumujjukira bulungi ku biseera bya Hajji alagidde we yajja ate n'abeera mu Kampala. Ebiseera ebyo KCCA yali tinnafuuka KCCA, yali KCC era yaliko mmeeya w'ekibuga kino era ayina omukululo mungi mu kibuga kino. Ne ku mulundi guno twamukyazaako lumu we yavaayo n'ayingira ekibiina kya National Unity Platform those days, era n'asaba okubanga ate yali ayagala okuddamu okwesimba ku bwa meeya, ku bwa Lord Mayor, addeko okubeera nga ate akulembera ekibuga kino. Tumufiiriddwa era njagala okusasira famire ye nti Mukama Katonda abagumye kubanga nti buli omu ayina timing ye mu bulamu bw'ensi eno, buli omu ayina obudde bwe Mukama Katonda bwe yamutegekerera. Tusuubira nti Alhaji Nassantege Ssebagala emirimu gy'akoledde Uganda, emirimu gy'akoledde Kampala tetusobola kubanga tumwerabira. Kinajjukirwa nti wano yatugamba ekigambo kimu nti ye yali ayagala kukomawo mu Kampala asobole okubanga aleeta ekigambo yakiyita Chinalization of Kampala. So ekigambo ekyo tetugenda kubanga ate tukyerabira n'akamu n'akatono kubanga ate atuvudde maaso nga tannaba kutuukiriza kirooto kye ekyo kyalina okulaba nti Kampala efuukako ng'ebibuga ebiri mu China. Tusaaliddwa nnyo era tusaaliddwa ddala obulamu bwe, ebintu by'azaakola, era tusaba Katonda Mukama omwoyo gwe agulamuze kisa. Njagala okwebaza okubanga mubadde ku TV olunaku olwaleero era programu eno njagala tugiwumbewumbe tusobole okubanga ate programming endala zonna zijja. Nze Julia Twine, olunaku olw'omukaaga era tugenda kukomawo nga twogera ku nsonga era eziruma Bannayuganda. Musibe bulungi.